Bakansala ba KCCA ab'enjawulo enkoko baagikutte mu okwekwata ebifo mu kisenge mwe bateeseza okwetaba mu lukiiko oluguddewo omwaka guno. Luno lukubiriziddwa Sipiika Zahara Luyirika, songa ne Loodi Meeya wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago talutumidde mwana wamu n'akulira oludda olw'ekikugu Dorothy Tsaka. Wano Sipiika w'asinzidde okusoma obubaka bw'obuggulawo omwaka ng'avumiridde ekya gavumenti okuleka ababaka Ssegirinya ne Ssewanyana bavundire mu kkomera n'anenya n'oludda olw'ekikugu okusalawo okugoba abatembeeyi ku nguddo nga tebabeebuuzizzaako. Gone through or received anything or done and the ordinance of regulating the street vendors. So the manner in which we are practicing this and in which we are trying to enforce street vendors out of the city is uncalled for and unlawful. Loodi Meeya Erias Lukwago asoose na kyakwambalira gavumenti olw'okubawa ng'ensimbi entono ku ezo zebasaba n'ategeeza nga bwekizingamya enkola yabwe ey'emirimu. Wakati mchifo chetu wakatabali kakamuru kade bitaano, batu ugambye milioni vina anamu emu. A billion I mean. So, tezisi wala kuzimba Capital City. Erina engudo, lukag, engudo enkumi bili, mchi, enkumi bili mchi kumi mkumi, geziriko korans, ziri lukaga mkumi na mkaga. Erina kasasiro, wetu ino kuyola, nga bulirunda kujeneratinga tanze zuwele enkumi bili mbitaano. Na hichi tusobola okuyolako eri 56%. Onayongedde n'okujjukiza oludda olw'ekikugu okukoma okugoba abatembeeyi ku makubo naddala nga tebannazimba butale bumala mwe balina kulaga. Gavumenti eno tetuwadde ssente za kuzimba butale. N'akebusega kakyalemye okuggwa. Akekiyiti nti tale kaakoma mu musingi. Ewalala twagula ttaka nga eggaba na ludda wa Bukoto naye obutale tebunnaba kuzimbibwayo. So tosobola kumalawo trade street vending oba tosobola government ojja kujjawo omuvuyo oguli mu kibuga kati tuzimbye butale. Ayambalidde ne RSS wa Kampala Hood Hussein gwa agamba nti alemeredde okumanya emirimu gye bwe gikoma. Ono yawadde abatembeeyi wiiki emu okwamuka enguudo mu Kampala. Era ng'omulimu ogwaffe gwa kuteekawo ebifo we basobola okukolera tubaweeraawo license. Naye sikwata muggo kukuba kubba mali y'abantu oba tulugunya kubazza wano na wali. So nga tutandika kanso n'entuula zino tugamba mwami Hudu amanye waakoma era tumulabudde nti kino ekibuga si kyangu bangi bekyokezza naye kinza omwokya mu bbanga ttono. So n'olw'ensonga eyo aleme kutambula mu ntambula ya kusaatuuka naye abenga atambulira makubo agali mateeka. Lukwago tataliza na mkulembeze w'eggwanga olw'okulemererwa okukakasa ba direkita ba KCCA n'abaleka nga bakola nga ba kiseera kyagamba nti kinafuye enkola yaabwe ey'emirimu. Bonna ne babeera mu acting capacity. Abali mu acting capacity bonna bakola bwe batyo bwe batyo. Kanaggweramu eyo. Era nga kyasinze okutumenya bwabo ba direkita kati ye mwami Karibu Mukisha. Kubanga emisango mingi nnyo gye bakozemu bi consent judgment nga ssente mpitirivu. Emirala mingi gye batuwangudde talireetayo ripoti nti tulina omusango gwe twasinze. Buli nkya n'eggulo baatusinze guno. Obuwumbi 10 mulina okusasula abatakisi. Enguudo embi wamu n'emyala mu Kampala bye bimu ku bintu ebirala byagala bisimbibweko essira omwaka guno. Kyongera okusobesa bannakampala okweyagalira mu kibuga kyabwe. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.